Listen! Now we're going to put on the one to Zuka. Cha cha. I'm going to go one to. Kigenderwa njaga kulaba nga mbalekera jima njagala okufuba okulaba nga talent esigala nga etambula ekintu kino ngenda kukikola okwetolola eggwanga lyonna kisobozese abavubuka abalala okubeera nga bettanira omuzannyo guno era nga sesigenda kukikola kubalekerawo ngenda kufuba okumala ngenda okulaba nga nteekawo kirabu championship kino nno kibayamba okubeera nga basigala bakola practice kino sinakufuna abasponsa nawandiika amabaluwa gonna ogenda mubasponsa sinafuna kuddibwamu kwonna bavubuka ngaera bw'obalaba nti bintu bingi nnyo ebibamazeemu amaanyi ebyobufuzi byabayingira nnyo bandi mu mutwe abalala bali so much disappointed so ze ndowooza singa bagenda nga bakola training kati ate era nze training sagiteekerawo nti baboksa bokka naye nali ngiteereddewo okulaba nti buli muntu asobola okubeera nga akola buli muntu asobola okubeera nga afunamu watu ezo watu 1 2 3 4